Okyalaba programu ojala. Mukulikeyo mukumulamuko, mukulikeyo mukayimbako. Mbadde mbagamba nti omwana bw'aba akula alina omubiri gw'ayimusa. Mulimu siteegi gy'atuuka mu bambi ng'omubiri guno gulimuka. Omubiri guno gulabise bulungi. Aye abasajja batandise omutunuulira, abavubuka batandise omutunuulira. Sinakindi, banaikamba buwulire b'abasajja oba abaami bw'aba balina emitima oba emyango. Emitima nti ne bw'aba akulabye nga ankowo, n'akutunuulira amagulu, n'akutunuulira ebigabega ebyo by'oyambazza obwereere, n'akutunuulira okujja ku kigere, ayinza okukola ekikyamu. Muyige okubika abaana bamu. Mugambeko nti kino tokyambala bwe wano bwe wati. Mugambe nti ono ankowo tolina mwambalira bw'oti. Mugambe nti wa taatawo toyambala bw'oti. Mugambe nti bano bajjajja tolina basemberera ng'oli bw'oti. Bannaaye, mulina okumanya ddi lwe mwambala engoye ze mwambala. Muzambalidde mu bifo ki, ate nnaku ki ze mwambala engoye ezo ze mwambala. Frank oyinza okusanga olunaku wa Mande, omwana akuze, muwala olambula omukulu, amaze na university, agenda kusaba mulimu. Nze omuwala omu yanyimirizaako, mukyala omubayirawe, yabadde mukyala. N'engamba nti omuwala yajja lwali lunaku lwa Mande. Ng'ayogera ku bosi waabwe nti bwe yayingira bw'ati bali mu meeting. N'amutunuulira enjala. Bosi musajja mubayira mwami mukulu, mukulu ali mu 60 years. Ma 50 years. N'amutunuulira enjala, n'atunuulira empale gy'ayambadde, zino ensale zaba ziyita batya? Damage. Eriko ebitulituli ebisalesale. Ngazeewa. Ajja mu meeting, bali mu meeting atakeereye. Kati wayingira bw'ati, n'amuyita, n'amugamba jangu. N'amugamba tunuulira banno. N'akyuka n'abatunuulira. N'agamba kola bw'oti engalo zo. Ng'enjala mpanvu. Ng'ebisambi bino, empale ensalesale bw'eti. Biri bweru. Lunaku lwa Mande, bali mu meeting, bagenda kwogera engeri ki gye bagenda okukwasaganya weekend. Ye nnakyala ayingirawo. Wacho ya kampuni nene. N'amugamba omwana, n'amutwala mu akawunti. N'amugamba, mubalire sente ze. Bwe yatandika okukola, mpaka olwaleero. Atambula agenda. N'amusasula n'agenda. Naye nga tannamusasula. Yeegera ebigambo bingi mu maaso g'abantu. N'amubuuza onaabookya enjala. Osuubira wano ze mu kirabu, oyingidde kirabu. Obadde ogula oluggi olwo olabidde ddala nti waggulu kuliko. Naye ani abaga nti mu kirabu gye bambalira gafula? At least. Ekintu ekyo tukyenyumirizaamu mu kirabu. Ne mu mulowooza, mu kirabu olina kwambala buli ky'osanze. At least mu kirabu yambaliye empale y'omukwano eriko ebitulituli. Naye ate bw'oba oyingira mu ofiisi y'omuntu, ddala oyingidde mu luumu, mulimu meeting, oyingira n'empale bwe zityo, oyingira n'obusikati obwe. Waliwo obusikati buno obwajja babuyita body hugging. Kakusibye, omubiri gwo guvuddeyo, otaddeko katoopu, babuyita batya buno obusibira wano? Babusibira wano waggulu. Babukundisho, simanyi. Ate anti gwe mukyala. Nze no mbiraba, ne mukwano, mulimu bye sambala. Siri perfect. Naye ati mulimu bye sambo. Lime ngoye ziziteeka ku mbiri gwange kuba nga nze ndi mukyalamu. Babusibira wano, naye kano kasikati ne kamukwata. N'atambula nti agenda mu ofiisi. N'ateekako enkondo ate banaamulaba. Ogamba West Burn. I think. Gw'osinga okumanya kubanga olulayika obabeeramu. Naye ka mbabuulire. Bafuulire mikwano. Ojja kwagala nnyo okulaga obulungi bwo. Nze lumu naliko ku kunti emu nga yali program wano emu. Nga balina ennyimba ze bayitamu. Akasengejja. Weebale nnyo. Baalaba omuwala, omwami omu yayogera simumanyi linnya lye. Ankogatte. Nnyidde waliwo w'enviiri alina akaziko. Yagamba n'agamba, bali bamaze okukuba oluyimba, n'agamba nti omwami ng'akulabye oyambadde olugoye oluwanvu, olugoye oluwera, yeegomba nnyo, amanyi kiki ky'oyise okusinga, ayagala nnyo okwefumiintiriza, okunoonyereza, amanyi ekyo ky'atannalaba. Weebale nnyo. Sure. Okusinga gino emibiri
jetutwalide wakulu tibundi nakula bulungi kino kankirake kinanti mpana kankiteke wakulu no kirala seri buliyomu iyo mwami yegombanyi at least akulabe kunga yeyikayikanga so sinsi yona abawala tuino kumanya biki bitwambala. Okay, waliwo engoye zangenda okwogerako engoye za mirundi ngena ekisookera ddala ze top zetwayasandise nazo ezo zibalaga embuto zammwe abamu mulina amakundi geekulira bwegatyo bwegatyo naye mwene mutakifaako ne mugatulaga abamu mwakula bwe mutyo n'embuto zammwe temufaayo muziraga abantu it's a problem nti gw'oziraga omu ajja kutunuya nga akusaasira omulala akutunuulire agaye nti ddala ddala ekyo ky'olaga kyo kyeki ayagala okkikwatako oba okkinoonyerezaako oyo nno banoonyereza ku mwana wo ate awo otandika okunyiiga naye ng'omutawaana gwagukoze ki gwagumuleetedde okwongerako kwekyo abantu abamu mubasanga by the way ne babasiiya okugamba nti si n'oyomba naye nga gwakyereetedde ky'oyambadde kyekikuleeseza mukwano kuyita engeri eyo gy'abakuyiseemu abaana bambadde sleevelesses abaana ab'obuwala nayambula ka breast tube oyo nno nayambadde breast tube aba ayambi kati waliwo abambala sleevelesses z'abasajja nga munda temulimu kintu kyonna kyonna kikwata bbeere lye it's an embarrassment tokkiriza mwana wo fuluma wakaawo ng'ayambadde bw'atyo nkwegayiridde tokikola otherwise buli lw'okikola ewaliyo agasajja agesulira emaddu gajja kuba gabanoonya bunoonya bw'anaagaana okukkiriziganya n'ebigambo bya muganga agenda mukwata naye ng'omutawaana guvudde ku ggwe gw'omuzadde ne nzijja ku sikaati empanvu at times abaana bagenda ne balimba nti daddy yes naguze sikaati empanvu n'agikulaga eno mu maaso naye ng'amazima amatuufu bw'ogikyusa bw'oti eriko siriiti kuva weetandikira wansi mpaka eno waggulu ku musipi ogugikwata still that is your daughter kati ngenda kubuulira ekyama ky'okwambala engoye empanvu nti omukyala bw'ayambala engoye empanvu aba ne twekisizeewe abaako n'ebintu by'atalaze abaami bye bajja okwagala okufunamu interest okumanya agambe naye omwala oyo singa mulaba ayambadde kagoye nga kamukutte nga ye kyekimutta kyovulaffe tetukyaleeta nante ze mutusaba kubanga tuba twabalabaalaba dda ente omuntu ajja kwagala okuleeta eggana lyente nga takulabangako ne gwayambala obubi gwayambala enkunamyo mutambulira ku booda ate muzituulako nga basajja empewo n'ekuyita buli wamu mwetaaga okusigaza emibiri gyammwe nga girina ebbugumu lyagyo nosanga omuwala emisana frank babuyita bupatra ngenda kuwunzikana kino waliwo abawala abannaku zino abambala jeans oba empale ez'amaliba leather trousers naye nga emukutte naye ng'agenda tambula miles nga bbiri you're going to sweat ogenda kutuuyana otandike okuvaamu ekivundu tusaba tuwummuliremu wano tumale tukomawo I can show you the world.